mulwadde tuli kukujjanjaba omulwadde biiznillahi tabaraka wa taala. Ampuliza omulungi jazakallahu kula khair. Omuntu bwalwala oba bwafuna obulwadde akakatibwako okubeera nti nno yejjanjaba, akakatibwako okwejjanjaba, so si kubeera bubeezi awo ng'agamba nti nze biiznillahi taala Allah ajja kumponya, neesigamidde ku Allah, Allah ajja kumponya, neesigamidde kwani ku Allah subhanahu wa taala yekka, naam ajja kumponya. La awo obeeranga agaisa Allah tabaraka wa taala. Wabula omuddu oyo alina okunoonya eddaala biiznillahi taala abeere nga yejjanjaba nalyo biiznillahi tabaraka wa taala. Kalibeerenga eddagala eryakozesa lya Kiwarabu, Kizungu oba lya Kiddugavu oba liyite ery'ekinnansi, kasalibeeranga eddagala eryakozesa ku bulwadde obwo biiznillahi taala, kasalibeeranga eddagala eryo teririiko bukwakkulizo bukontana na nsomesa ya busiraamu gye bwasomesaamu barakallahu fikum. Gamba nga obukwakkulizo bato okugabira ku ddagala eryabashiriku nga bagamba nti neddagala tateekeddwa kulinaabira tolinaabira wakati olinaabira wakati mu masanganzira, olinaabira wakati masanganzira, olinaabira wakati mu mulyango mu mbeera bwezito. Tuweebaza nga olifunye, oliwo alikuwa tuweebaza, tuweebaza alikuwadde wadde okumusiibula, otambula butambuzi, otambula butambuzi, tuweebaza wadde totuna mabega mbeera bwezito. Aye totuga subhanallah, embeera bwetyo totuna mabega tuweebaza, olinaabira wakati mu sitenseni, wakati mu mulyango, nori neddagala lino oyimira buyimirizi basina kisiikirize kibasala, onoofuna enkoko empanga nga nzirugavu eri bweti ne bweti ne bweti, n'ogisala nga tosomeddeeko bisimillah, n'okola ne weetoolooza entaana nga bw'ogamba nti abakulu mu nte kitange envaako, ebigambo bwe bitu biiznillah kasabira nga bizze mu ddagala, omanya nti ebyakyo shiriku, obusiraamu bwaligaana barakallahu fikum. Naye singa eddagala teribaako obukwakkulizo bwe butyo, wabula nga ddagala lya kunaaba, ddagala lya kunywa, nga teriiko obukwakkulizo bulala, tekinna mutawaana. Naam, naye eddagala obulira nti lino olisima olibukunya, naddisima ng'olibukunya, eryo busiraamu bwaligaana. Lwaki olisima ng'olibukunya? Shayatini bwe zikuyingira mu bwereere n'okola otya? Olaba omubaka atugamba alayhi ssalatu wassalaamu nti bw'obanga ogenda okufuuyisa mu kaabuyonjo oba mu toileti oba awantu wonna oba wansi w'ekisikiro ky'omuti wonna oba ogenda okufuuka, sooka osome nti bisimillah, soma bisimillah. Kasoosoma bisimillah, shayatini ezibaddewo awo nga zidduka. Era mu hadithi omubaka yagamba alayhi ssalatu wassalaamu nti sitiru baina ayuni ljinni wa aurati bani adam bisimillah, ejjiji eriri wakati w'amaaso g'amajinni oba ag'amagege n'obwereere bw'omwana adamu, kubeera nti nno amajinni ago tegalaba bwereere bwa muntu, ye muntu okubeera nti n'asoma bisimillah. Kasoobeera ng'oggyamu engoye soma bisimillah, naye kasakakutaana n'oggyamu engoye bw'oti nga tosomye bisimillah, khalas wabeerawo ejjinni nga likwegomba nga likuyingira. Omubaka kyatusomesa nga tugenda mu bifo shayatini gye zibeera, gye ziriira emmere nga mu kaabuyonjo, tiwobanga ogenda mu bifo bwe bityo ogenda kubikula, ogenda kwebikula, naam ogenda kubikula kubikula bwerere bwo omale ekyetaago. First of all, sooka obeere nti nno weeganga oba wesseeko olukomera, otya n'okubeera ng'osaba Allah akuwe protection, akuwe malayika ezikukuuma, n'okubeera nga yogera ebigambo bye biriwa bisimillah, bisimillah, allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ithi, nsoose kwogera kulinnya ya Allah subhanahu wa ta'ala, nga Allah wekitiibwa nkusaba nga nkwegayirira era neewogoma naawe Allah nga nkusaba omponye amagege oba amajinni amasajja n'amajinni amakazi. Naam,
singoso meduwe biithni lahi ta'ala khalas niwo bikule ngwezo nuzulano ziteka wali tewali jini linza kuingira kwa telikulaba telikulaba nekati agambo umuntu nchenele edagala unadisi mabukunya umpashu wali instinct dala ama jini tegaja kunye ingira mwele ngandisima wakati wali ya mitie jimu ya wanaga abashitu kwa zibu nyo wali ya daga ili munga shatuni zizagali nye mitie ju wali ya miti nga ama jini gagali nye mitie ju ila jimu kumitie ju abala guzi uba abashiriku naam baji simba nya waka kubanga jii jiko ula ama jini jii ita ama jini wakati kuizo kubagulia yu mnusike yu weyu kajia kwa ugama tigeo ononyomu tiogu ogusime naye omana obosime dagala alita dagala omana alina kujjamu ngoyi omutuga majini osima oli mukibira ebera majini atojjamu ngoye tosimira duwa kale singa osimira kedduwa akuyigiriza ako ne duwa naye wa so tugamanti edagala erifanagana ko bweditto mwana watu mugami ntaye oliganye so tugamanti obusiramu bukiriza omuddu kubedaga yejjanyaba kabirenga yejjanyaba saddagala ya kiwarabu ya kizungu ya kinnansi ya kinigeria ya kisoga ya kigana itwaye nti ya kinnansi obusidamu tulina ko tabu dagalanga eri okunaba ngeri okunyoteza ngeri okusala nam bakwita obakwite okusandaga okusala singo omuddu afuna ekizibu kugune kuzimba oba omukono ne kuzimba oba ekifo kyonna naam amanye dagala nwaga mataa wanu biidhnillahi ta'ala Allah idagala ayinza okuyisi zaamu lifana weyiti ni weyiti na ye mulitaka jirita wamufuni dagala elyo mulise lifuke ngo buwunga mulitaka jirita mumusale uwe muti mumusale uwe busale mumusale guje gufu mumusale guje gufu guveo makuru tufunenge tuyingirize dagali no mumusayi muli wamumusiwa mubiri edagala eyo teyina mutawana ebbanga omuntu alikuwadde lyomalanga omwesiga makuru ebbanga edagala eyo ebbanga teyimu ate kishidigamba bwashiri kubonna ayinza okugamba nti edagala lyengendo okusala lino lya mukisa nze nga b'omukisa aa tewali agaba mukisa Allah yagaba omukisa naye balanga edagala lyakujjanjaba baliyingize just mubiri liyingiremu lyakusala bakusalewo nayakajirita afune wali ingiriza mubiri umusayi yingire bitambo likole ku bulwadde buli teina mutawana erenzi janabe bakadde bafe ngo bisiramu tebuna kubira anti no biilla obange nsi tena kula nkulana kutuka na kufuna mpiso oboli au ndaga ya kizungu we watu bibeja nyabanga naam ngafuni ndaga aliye na ali sabulungi nyali kona kona ali sa na salawo na ali ingiza musayi kubaita okusala tugamba nti okusala tekuina mutawana ebbanga eddagala lya kusala libeera nga teriina bukwakulizo bwonna bwa kishiriku naye eddagala erisigadde yonna eddeko obukwakulizo erya kishiriki eryeri mushiriki tokkiriza musiraamu kubeera nti no biillahi taala olyeyambisa mukulyejjanjabisa wabarakallahu fik naam mubujulizi ki obutulaga ddala nti omuddu akkirizibwa okwejjanjabisa n'eddagala lyonna lya kiwarabu oba lya kinnansi lyonna naam olyayinza okuwa eddagala nga lya muti geononye omuti bweguti nga geononye omuvakedo ogyeko amakoola ogase ogate oba ogafumbe oganaabe oba wenyote ogateke ogafumbe ogateke mu bbaafu wenyoteze onyoteze wenna wenna okulootya togamba nti oshiriki la kubanga mukunyoteza kuno omuka gulye w'okuyingira biidhnillah n'otuyana kuyinza Allah subhanahu wa ta'ala yinza okuyisiza omu olwadde ne bufuluma awo tewali mutawana tewali mutawana biidhnillah genda ofune eddagala eryo olinaabe oba lyakunaaba oba lyakwenyoteza osise ku lujjo oyinza okugamba nti funa eddagala bweriti olikaze olisse ku muliro oseke gaba bentu webi kamuru murugoye bwoti omuka guli kuyingira muki teina mutawana ibanga lola banti dagali no taita deko bukwa kulizo bwa yishiriku obujulizo obula otulaganchi dala omuntu akirizo ko kwejanyaba ya hadith ya Abi Darda hadith ya Abi Darda
ngeri mu kitabo cha Imam al-Bayhaqi fi sunani al-Kubra fi sunanihi al-Kubra Imam al-Bayhaqi nga ategeza hadithi eno mbakya gamba sallallahu alayhi wasallam hadithi yang kutegeza ebaku abi darda agama ntia gamba mbaka wa Allah sallallahu alayhi wasallam إن الله أنزل إن الله عز وجل أنزل الداء والدواء تمزوجت والله تبارك وتعالى يسكن سكن إندود أتبل إندود يسكن سكن إندود ندغلا وجعل لكل داء دواء نابرا تنبل إندود يجسزاكو الدغلا إرجونا نغمانت فتداو أو فتداوو Uberenga mweja njava na ina tugamanti wala tadawawu biharamin wavula temugezo kuberantino mweja njavisa haramu mweja njavisa haramu ngoo mwenge nevifaranga nako uwebityo wabarakallahu fikum nocho bulindwade ilike dagala ilama hadithi umbaki agamba sallallahu alayhi wa sallam anti dagalerio arifahu man arifahu yakusanga omuddu nga yali tegedde wajahila man jahilahu mulanga talimanyi nenga weriri kubane cheunyisa bagamba kine HIV oba mukenenya oba sirimu yali keddagala wallahi ali keddagala era banja balwadde HIV bagenda okumukebera nga ali positive wallahi niye janga bisa nasaba Allah tabaraka taala amuwonye ayinza okubanga mutuufu nga obulwadde bwamukwata naye nga si nga bulyaza amaanya oba nga si yabuleeta mbeera yonna gyeba bwamukwatamu nasaba nnyo Allah subhanahu wataala mutuufu n'amulaajanira wallahi bukeera kumakya Allah nga yanukula edduwaye mu kutambula okwata mula nga afuba okwejjanjaba nga takoowa nga bagamba nti asiiko obulamu tassa mukono bukeera kumakya wallahi muddu ng'awonye era agenda okuddayo kumukebera nga ayini negative naam ekyewunyisa ayinza obutamanya ani amuwonyeza kinalo kinalo kutegeeza okukkaatiriza ya hadithi yaumbaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam tili wajaali kulli daa'i dawa Allah yazza mu nsi endwadde neddagala naafuula nga buli ndwadde gyasiza mu nsi muno eriko ki edeka eddagala olwekyo ggwa alimanya abaera alimanyi nawe atalimanyi oba tolimanyi bumanya naye nga weriri togamba nga nti ndwadde teriko ddagala aa obeera olimisiza omubaka sallallahu alayhi wasallam kituufu ddagala liba weriri ne Allah aba tanaakubeera nti naliraga abantu mbeera bwezito wa jazakumullahu kulla khairin naam tuli ku kigambo ekyokwejjanjaba maze okuwa obujulizi obulaga nti omukkiriza bwalwala tabira bubeezaawo nti anze nensikamidde ku Allah ajja kumponya aa olina okubeera nti noofaayo okunoonya makubo ki gwoyinza okubeera nti oyitamu wejjanjabe owone ate ng'owonera mu busiraamu so si mu bushiriku mu bulokole aa tuleeta omulokole awaka kusabire kusabire nti ono yajjanjisi olowooze nti nno biillahi taala ojja kuwona aa yani bwoba obonye Allah ayinza okwata akuwonyeza mu kugera kwe naye oba okoze kibi nnyo era n'obusiraamu obeera obuvuddemu wama duau likafirin ila fi dalal tewali dduwa yaabo abasaba ebitali Allah subhanahu wataala dduwa yaabo gye basaba eri mu bubuze Allah tayinza kujanukula tooki ayinza okukusabira nga mutuufu treatment omulwadde omusawo jja kuwadde nga Allah yagera nga mutuufu kwolwo olunaku lwejja kukolako nawe akavaawo bwati n'ofunamu afiya tebukera ku masaawa okusiibu doozi abaka n'olombojjanga bweyakuwonya byakusabira nkukkiriza nkukutira nkugamba nti obanga olwadde tukkiriza omuntu yenna atagamba nga nti la ilaha illallah okukwatako ng'akusabire kasita otoola kasita ogonda n'ogamba nti gunda jjansabire obeera oli bweru wa busiraamu kugamba nti obanga olwadde obusiraamu bwakukkiriza kubeera nga wejjanjaba era singa omuntu atuula butuuzi awo n'agaana okwejjanjaba nti eyo shiriki n'agaana okwejjanjaba n'afa nga aganye treatment bamuwa omuntu oyo aba afudde bubi wabarakallahu aba afudde bubi so
teke doku wira nchini wejanjaba ni wejanjaba otia wejanjaba nga otambulira kunzijanjaba mubaka sallallahu alayhi wa sallam jatu sumesa etako ntana na mateka gavu siramu wajazakumullahu kula khairi alilaju bil adiya almaathura waliwa ukejanjaba ngejeko kunukwafu ukemiti oba kuno kwekinansi oba kweddagala ekikwarabu waliwo okwejjanjaba nga wejjanjabisa eduwa alimaathura ezajjibwa ku mubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam elisanga mu Qur'an ekitiibwa ne mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam eduwa zitusoma nga tujjanjaba omulwadde zirimu emirundi ebiri waliwo ezisomebwa omuntu agenza okulambula omulwadde ni wabawo n'omulwadde yeke nyini yesabira waliwo gozo sabira munno waliwo gozo sabira munno ero mbaka sallallahu alayhi wa sallam byalabango omulwadde ngali awo takyesobola omumbera yuna jamulabiyemu ngabuza nchani asobola okuyamba muganda wono amakuru amusabire akati waliwo duwazine ezabuli jozino as'alullahi al'azima رب العرش العظيم ايشفيك نوابيراو ادوا وبوليا واتيزي سكاكاو كتواريسي اكسوما روبيا وكات بناهو قام ادوا زنو زو سيدا مغانا ونغا مغوادي اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ايشفيك تيو بأنت نيزوز وزا روبيا منفعينزو كواكنا نيينزوز وزا روبيا لوكوا روبيا جين تجيزا ايينزو كسينغاو بإذن الله تبارك وتعالى صنع أمانتي وليدوا أمود زا سبرا مغانا وينغا مجانا بنازو نغبدا ودوا يكنيني ومبادي زي سمرا وزي جانا بسا بإذن الله تبارك وتعالى تلوام طيب حكاتي تجاكولا بيرا الدوا زيتوزت سوغراكو إن شاء الله تعالى الدوا omubadde gwagezo okula omubadde zo musabira jukudanga kitabo kino tukiddamuzi twaipe kimazeeko wabulo kuba anti program ya kyusibwa neziwa kubudde omulala abane basaba nti tusaba omusimu guno gubere nga guddako emabega biillahi taala naam edduwa gwagenza okulambula omulwadde zo musabira oba zo saba nazo Allah subhanahu wa taala ngomusaba awonye muganda wo يسوكه اسال الله العظيم اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك وجسما امرون مساو باذن الله تعالى ابيسينغو بيسانغ مشتابه تشيتوا وكلامو مبدد نوكو مسابيرا ادو يوكبيري بسم الله ارقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد ويزو كومونغرا كدوا انداليرا يوكساتو اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي وانت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما تروم اسال الله اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي وانت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما لا يغادر سقما طيب دوه يوكنا تواغا مانتي الوادينبي وكوانجلوزا ابي باتو يوم واد بإذن الله تعالى نوبرانغو سمرم قل هو الله نفلقي ننانس وباتو سوبرده كوكواتا يباتو بيه وكنيني مكواتكو وبسمرا كومبي والي ومسمره سوره ذو السط بزيتا المعوذات السوره ezo kwetangira nazo esula ezo kwewogoma nazo esula ezo kwechingiriza nazo Allah tabaraka wa taala kuonye bulikabi akali kutuseko billahi tabaraka wa taala طيب ezo dua zitulabyeko omubadde gogenza okulaba zoino kubirango zo omusomera zoino kubanti omusomera ngo mujanjaba nazo
hakati niwabeerawo ma yaquluhu alimaribu linafsihi yeka nyini omulwadde ziyesabira oba ziyesomera biidhnillahi tabaraka wataala. Wabaawo oluusi Allah subhanahu wataala abooluganda abakkiriza nkujjukiza nti wabaawo oluusi Allah subhanahu wataala lwatuusa ku muddu we ekizibu ng'ayagala kulaba kuzziga lye bwe limuva mu maaso ng'amulaajanira Allah subhanahu wataala okumuwonya ng'amulaajanira okumuwonya mu kizibu kyalimu. Abantu bangi balwawo okukaaba ku lwa Allah subhanahu wataala, abantu bangi balwawo wallahi okukaaba ku lwa Allah subhanahu wataala, ne bwe babuulirira batya, ne basoma kutuba efaana etya, ne bwe basoma kutuba efaana etya, ne basomesa ku muliro, kizibu nnyo omuntu okubeera nti nno avaamu eziga. So nga ate asobola okukaabira ebintu ebirala, so nga ate asobola okukaabira ebintu ebirala wallahi n'akaabira omukazi, omukazi agaanye okumufumbirwa, omukazi agaanye mbadde yamuwasa, omukazi wange wuuyo agenzi kanze kubuulira mukyala agenzi atambudde butambuzi asiyo omugugu agenzi, muntu akaabira sente nga zigudde akaabira akeetaano sente zange zinnumye nnyo n'akaaba, muntu akaabira nga bookyeza amasabu bookyeza essabu ly'ekika n'akaaba tugenda kufa tuggwewo wallahi naye takaabidde Allah subhanahu wataala. Naye balisomesa omuddo gwa Allah n'obukambe bwagwo wallahi gugenda kuyita amannya ga muntu. Ibn Abbas agamba nti omuli jahannama gugenda kuyita abawakanyanga amateeka Allah subhanahu wataala n'abannanfuusi bano abatunanga basiraamu bannaabwe ababasibisanga mu makomera gugenda kubayita amannya gaabwe bilugatin sahihatin nga gukozesa olulimi lwe bategeera obulungi nti fulaani jangu eno gwe kamere kange. Mimi abasomesa omuddo gwa Allah kizibu nnyo okusanga omuddu wallahi ng'akaaba. N'olwekyo Allah subhanahu wataala okutuusa ku muddu we ekizibu ng'ekyobulwadde mubeeramu ebigendererwa bingi, mu byo omuddu asobole okulaajanira Allah subhanahu wataala omuddu asobole okuba kino alaajanira Allah subhanahu wataala amujje mu kizibu kyamutuusizaamu oba kyamutuusizaako. Naam, muddu asobola okubeera nti nno alaajanirako Allah subhanahu wataala yamutonda atonyese ne kuziga wallahi ng'amusaba Allah amujje mu kizibu ekyo kyamutuusizaako. Kale nno mu bintu Allah subhanahu wataala mwayisiriza okujja omuddu we mu kizibu, naam mu bintu Allah subhanahu wataala mwayisiriza okubeera nti nno ajja omuddu we mu kizibu kyamutuusizaako nga ekyobulwadde ye muntu kennyini okutendeza nnyo Allah subhanahu wataala n'okumusaba amuwonye era amutaase mu kizibu kyalimu Allah subhanahu wataala kyamutaasizza nga bw'olaba bannabbi nga nabbi Yunusu alayhi salatu wassalamu Allah subhanahu wataala yamutuusa mu kizibu naye n'amutendereza n'amulaajanira paka w'ekitiibwa Allah yamusaba ne dhikiri egamba nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin wajtiba Allah na mutaza. Naam, ngabola banabbi Ayyub alayhi salatu wassalam. So ekigambo ky'okusaba Allah subhanahu wataala ng'olwadde kikulu nnyo era kimu ku bintu Allah subhanahu wataala mwayisiriza okubeera nti n'omuddu ddala Allah amanya nti adala omuddu ono mutuufu waatuukira okunsaba nga mutuufu amaze omwaka mulamba tawanika ku mikono kunsaba waatuukidde okunsaba ddala mutuufu akasizza nti nze yamutonda era nze mutuusizzaako ekizibu kino. Allah kyava ategeeza mu Qur'an nti amma yujibu lmudarra idha da'ahu, ate mulowooza ani awonya omuntu, ani awonya omuddu ali mu obuzibu singa abeera musabi ye Allah subhanahu wataala. Tayib, kakati duwa ki mulwadde gwa lwadde ziwalibadde weesomera wejjanjaba nazo biidhnillahi tabaraka wataala, nga sinagenda nnyo ku aya mpanvu oboolyawo ezaalukuya kiki
chora ba duwa chi zola banti zinari somye abangi duwa chumba kusala mazetu somesa zino kuberanga wejanjaba nazo ezimu kuzo zezino yenjo kutoka yenjo kusokerako ye almuawidhati zisula esatu zin kutegezeza sula zino onenya zo kulambula wa okulaba wadema okuzi kusomera nawe kenyine okuzi esomera biidhillahi tabaraka wa ta'ala ze sula ze esatu ezitwa almuawidhati esula ezo kwe tangira nazo oba ezo kwe ganga nazo oba ezo kwe chingirida nazo bazita almuawidhati kulu huwa Allah ni falaki ni nasi sula ezo nkulu nyo fi hayati muslimu ila mahadithi ya Aisha رضي الله تعالى عنها أجابا. نتوم بقى صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات. مبقى صلى الله عليه وسلم بيرينغ الودي يسمرانغ سوريزو إستاتو. نبيرانغ يفو بوكاكا ناسيمونا. إتفاجج مرما وبا أمبيرجع. صلى الله عليه وسلم. أجابا فلما اشتد وجعه وبا وجعه umbaka sasalama wadi wamu nyinkiridanga atachasala kuwanti yeso mera agama ntukuntu akurau alaihi wa amsahu biyadihi rajaa barakatiha Aisha agama ntinze kenyini nze na muso miranga esurezo nemirange musimu ulo mvidi gwe na mkoze sa omukono gwe uluo mkisa guagu naam nwete surezo nkulu nyo esurezo nkulu nyo biidhlahi ta'ala era ebisinga kusulezo oyinza bisanga mukitabo ekyo ekiyitibwa kulamula mulwadde esule yokubiri eduwa yokubiri mulwadde kwe jwali badde nti oba omulwadde ziyali badde muduwa omulwadde zaino kuba nti yesomera kukwata mukifo wabuli obulumi tono wanuma obe nekintu ekikutambula mubiri oba wa kwatawo osumenti bisimillah emirundi esatu a'udhu billahi wa kudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru edweyo ya Uthman bin Abi al-Asi al-Thaqafi adamant annahu shaka ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yawabu mbaka alayhi sallallahu alayhi wa sallam oba ya complaining wa ya genu mbaka na mtegeza ichizibu chiyali aina mkaseda ako echali echobulumi mbasanga mubili gwe kuvaru ya sila muka kasari ya sila muka wati nafuna ekirwadde nga kimutambula mubiri ekidda mu lubuto ekidda mu kifuba ekidda wa mbaka namugamba sallallahu alaihi wasallama tidaa yadaka ala alladhi ta'lam min yasadika bera nti noteko omukono gwo awowulira nti wakuluma ku mubiri gwo osumenti bismillah emirundi esatu a'udhu billahi wa kudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru emirundi musanvu sahaba agamba nti olwasoma ebigambo ebyo Allahu akbar olwasoma edduweyo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala Allah namponya Allah nakulaca namponya edduwa eyokusatu mulwadde gyewali baddeera weesomera biidhnillahi ta'ala nga olwadde era omubaka yagamba alaihi salatu wassalamu mu hadithi nga ntufu Sheikhul Albani gisahaha eri mu kitabu kya Imamu Tirmidhi omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti singa omuntu ajogera mu bulwadde bwe mulwadde oba alwadde singa omuddu alwala n'asoma edduwa eno ng'agisomera mu bulwadde obwo Allah n'amugerera n'afiiramu bulwadde obwo bennyini bwalwadde bwasomeddemu edduwa eyo mubiri gwe Allah subhanahu wataala yaguziyiza kubeera ngaokebwa omuliro edduwa egamba la ilaha illa llahu wallahu akbar la ilaha illa llahu wahdahu la sharika lah لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله الدوية نقول نيو سو جسان مشتابي تشتوى وكل عملا مبدي نوكم سبيلا بإذن الله تعالى إشاواني كيوا وثماني شاباني نغوبي جسان كو إكي زاميكي بوك سنتا مبدي أولي زارونج بإذن الله تبارك وتعالى نكجو كزاكو زيمبا ومزيكي تغفي o guli gweka basanda goba ya wati ya tero uweleza kuzio msangu 0 mukaga msangu mnya mukaga 0 msangu 0 songa tegwe wa MTN oba mobile money 0 msangu msangu 3 2 mnya 5 8 mnya obera omazo kuzimba
nyuma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akunjukiza uwo musimisa wa lwalero mbadde Uthman Shabani Ngobi kuva bari ku Alibayan Qurani Memorization Center and Primary School iganga mu town tufulumya abakutishita busha Allah subhanahu wa ta'ala kuzo mwezi nga 3 December na kuwa Sunday. Tegeza mkwano go jango berewo wallahi wirabireko abakutishita busha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah basubuseza yeye abazadde babo nga besimye jango bi illahi ta'ala woli yao nawe walifuna mulia amanyo boli yao walifunia nungama kanitoma na kubaya nange abirenga boli yao musomesa nange mfune kuhafizu makaga nge biidhulahi tuwakotala kumanya ibisingawo kusumeli wafi alibayan 0-2-15-10-13 tunda kubira nga pandikirawo inshallah kumusumunga wafi kulamu mwadde no kumusavira nga manti tumazeke chitabu chafu inshallah utaala hundo gunadako tutagenda maso no kujinga mubadde ndiyo nenga cyo kitabo tukimazeyeko oba insha Allah tujya kubera nga tugenda maso no kulaba edua zitwali somye nga tujanja mubadde ya tulabe mubadde oboli yawo bwenjabulo bujanja butia ngo busilamu ubasomesa insha Allah tabaraka taala salo kitiba berenga tufula abuliza abalungi atugasene ebyo bye tusoma atugasene abyo nga ekisale kina kubiranga kitugwako tusingane Allah okitibanga atusimye Allah tumusaba tubangalize edi ya ofeno ajitwa atuwangalize abajikolamu ira Allah ajazem sera basa sule bonna abajitandikawo na abajikolamu na abatekamu na abafubu kubirantino edi ya ofeno ebi emirirawo okitiba Allah atukumire ira abatuwangalize ira berenga bibilahi tarabongera amanyi akoleza usilamu. وبارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.